Jaba kwa atasi oka bama la yu. Ngate mugwa yu. This is the final channel of Be in the Know. I'll not call Wario. I'm only the get we now. Sina Maudi the gun. Chino just give a deja antisa. Overseeing tis over cheun you see up. But you're not cool. But you're going to be a company. Is it what I've done? Weru. To add a dufunaga mukisa gulaba katambi. Kona. Abana banonga bagenda. Okujjako ebifaananyi. Nuno akatambi kano akagudde ku mutimbagano. Ne ngamba yi. Gavumenti emaze okukakasa nti yo terinawo mirimu gy'abana Uganda. Wabula gamba sukume ebweru. Ekyo ngenda okukola ebweru kirungi. Naye ensi yeetaaga ate energy ey'abavubuka abo. Gw'obodira amaanyi go ag'abavubuka gonna n'ogexporti nga gagende ebweru gakole. Emitala w'amayanja ekisookera ddala kaba kabonero kankukunala nti olemeddwa oba olemeddwa ntera okugendako mu kyalo eyo ewaffe waliwo bikampuni by'empapula bikampuni byaki n'olaba abaana abafuluma lwe nasooka okubalaba nagamba bano bava ku kampeyini ki paka bwe baŋŋamba nedda awo bakola mu kampuni ez'empapula biki ebyabakyayina awo bapanga bibokisi n'embuuza babasasula mmeka nga ziba 13 olunaku ate nazo tebazikuwa nti 3 ozifunya tolina mulimu tolina bbaluwa ekuwa mulimu wabula bagaba nnamba buli lunaku lw'ogendayo n'okola ne bakuwandiika mu kitabo babala bubazi ekikumi abasoose bayingire oba olukumi olusoose bayingire ne bakuwa ennamba n'oteekayo. Omwezi we guggwaako ne bakubalira akako. Eyo nno embeera yammenya nnyo ne ngamba baleese kampuni zisasula 13. Ndowooza abaana ne babikoba ne bagamba katugendeko ebweru. Katambi kano w'okalaba. Osooka n'ogamba okay, bannyinaffe bafunye emirimu bagenze okukola. Naye mugamba ensi w'efulumya generation yaayo ento yonna okufuluma ebweru. N'olaba nga tebigatta. Nga tebigatta ebya ddala. Ate n'otunuulira emyaka egigenda n'omanya kyekigenda okukola abaana abo abasinga okugenda bakutuuka mu myaka 3. Kangambe omwana agenze alina emyaka 18. Emboozi ezisinga muziwulira. Kiyumba. Mwana agenda okudda alina emyaka 24. Naye nga yakutukadde omugongo. Wabanga tabadde lake ngafunye babosa ababiri. Ng'oyo ye akadiidde ku myaka 24. Omugongo gunnuma, ekifuba kinnuma, amawugwe gannuma. Jatuuka tube nga Japan. Nga ate ffe nga tetuli nga Japan nga just tukaddiye bukaddi mu mubiri si mu myaka ate n'owulira etteeka lye baayisizza n'olayira ddala n'ogamba naye eno gavumenti eyagaliza oba teyagaliza ndi nno buli munnayuganda afuluma bagenda mujjako $15 $10 gy'emitwalo 3. Buli munnayuganda afuluma eggwanga. Mu ssente ezo zirabirira ebyobulambuzi. Ebyobulambuzi ebyo nabyo byewuunyisa. Naye kale katebereze nti buli munnayuganda afulumye emitwalo 3 bw'otunuulira bano abaana. Oyinza okulaba nga ate gavumenti ebanyuunyunta nnyo. Mwana agenda kukola omutemyeko ekyesa, omutemyeko yellow fever, omutemyeko coronavirus test. Ate aweereza akasente Uganda okatemyeko. Ate omaze ogambye akasente akanaalwako
nakonja katwala mutuka no gamba watu gamba ngesiza abazungu people live on biruzi biruzi kumazi biruzi kumere biruzi wosula ne ichi abazungu cho chirunji nti biruzi olaba weziraga ngudo zibaze ezo masanyalaze gaba gego ebyo bulamu obera bubezi nandaga muntu yo uyingira wingizidwa yone bakujanjaba biruzi oziraba weziraga ezabazungu we could live on bills senge ebintu ebimu biberawo nga biri free ebyensoma simanyi yagenze bwewe enza kusindika mwana we mu UPE sivumirira UPE naye ebyensoma byayo ematiza bulungi mu yuwa musolo era olaba buli afunye akasente afuba nnyo okulaba ng'omwana wa muteeka mu private wandigambye ndi mpa omusolo guno gugende mu biruzi abaana basoma ab'eggwanga naye teri yafunye kasente ayagala mwana yegenda mu UPE ekisooka n'abakulembeze baffe bennyini tebasobola kutwalako baana baabwe bajja gamba gavumenti gavumenti etaddewo ebyenjigiriza teriyo wadde wa LC5 ayinza kutwala mwana we mu byenjigiriza ebya gavumenti kane weewuunya ofumba emmere nga gwe togirya kyekikulowoozesa nti bali ebawoomera kibuuzo bubuuzo ebibeera ebyokulwala buli mukungu wa gavumenti bikivako ono ssenyiga omukambwe yatadde ku leveemu walwala yagenda nakasero agenda wa nagamba tutaddewo ebyobulamu gavumenti ebajjanjaba lwaki temugenda amalwaliro ga gavumenti bajjanjabirira bwereere tulabaye good example ya mukungu wa gavumenti ali ku ndiri agenze mu ddwaliro lya gavumenti atugumye tibannaye ebyobujjanjabi wano biramu nnyo era ogenda obawulira mukubira omukulembeze antwaleko ebweru naye nga yayisa bajeti ey'obujjanjabi bw'eggwanga nti era bya bwereere akatambi kano nakalabye tekandeetera okulowooza ennyo ku ggwanga lyange nga sitaddemu bya bufuzi just ndowooza bulowooza ne ŋŋamba tukoze tutya kuba kino tekisanyusa ekisanyusa kino wadde bannyinaffe bagenda ne bakola emirimu kirungi nnyo okubeera nga bakola naye kabonero akalaga gavumenti eremereddwa okubawa emirimu kaba kabonero totunula n'ogamba minisita nayinza okujja n'agamba tuli basanyufu nnyo bannayuganda bangi bagenda ebweru okukola waaki togenda n'obeerako minisita w'ebweru eyo okitegeera kale kampuni zitwala abaana ne bakola balina kye bayingiza eggwanga mu foreign exchange naye is this the best trade we can do twatwalanga mwanyi twatwalanga bya pamba twatwalanga ebintu for export why do we now export our own human beings in the form of labor ebeeranga ogamba nti sirevu trade naye nga ffe twetutteyo kyensaba buli afunye akakisa n'agenda kuba nako tukayita kakisa adai nako tukayita kakisa timunayesenga ofuna ku mukisa n'ofuluma eggwanga wulira ennaku awo weeyinza okutuusa omuntu nti n'okusindika omwana mu buwalabbu oba mu wa ogenda okupakasa tukayita kakisa naye ng'omwana oyo alina ensi ye bazadde be baadde omusolo bajjajjabe baagirwanirira atugamba munaye wofuna akakisa n'ogenda ebweru sikoze sitoore eno kunakuwaza bali eyo bakola munaye kaba kakisa nako kakisa just kyensaba nti mwenna abagenza okukola ofunye omukisa n'ofuna ennyumba ennungi kola myaka giba 2-3 osobola okukoleramu ddala ne kampuni zino senga zikendeeza kukubba abaana kulira abaana bagamba leeta ndagamuntu yona biki kampuni eziva eyo ezabawalabu zikontakitinga eza wano ne zibawa buli kimu eya tiketi na buli kimu kyokka ate kampuni ya wano neeva wano ng'ekugambye ekututte ku bwereere wabula omwaka ogusooka ogenda gukola ng'otosasula kampuni ye Uganda neebeera ng'efuna emirundi ebiri ng'etema ku ssente z'omwana ali eyo akola kwegamba mukyalimu obukumpanya bungi kyofuulaba abasinga waagenda omwaka ogusooka emyaka ebiri egisooka akomawo nga bwe yagenze oba n'akasente katono miliyoni nga 2-3
amaze ye miyaka ebiri kati kampuni chezaiga abe Kampala babuka begobera ku mpapula zaabwe ne betwala kati kampuni zigende eyo mu byalo insingiro wawe eyo mu byalo ddala ne zireeta omwana nga ne Kampala okujayo gwe mulundi ogusoose ziri okazi batwala ne bachapa emyaka ebiri ne badda wano abasinga okusevinga miliyoni mukaaga mu myaka ebiri ne badda wano Uganda ne bazisanga guba mukisa bensinze okwogerako nabo bangamba sente bazikola era olabanga omusaala gujja naye kampuni ezawano zirina engeri gye zitemamu emisaala gyabwe basasulira air ticket basasulira empapula ze babakolerako basasulira ki katambikaako mulabe bannyinaffe nga bagenda okukola justice kisima kyokka asaala zokka mufune ennyumba ennungi mufune we mukolere walungi kuba n'akasente nako si yafe ketaga ne famile za muziketa naye ate nawo ketaga nnyo wanono we nkugambira nti Home Connect Properties Uganda Limited esobola okutaasa mu ngeri emu oba endala bwe bituuka ku byokwekulaakulanya real estate business olina poloti gy'oyagala oyagala ttaka lya faamu oyagala kufulumya kyapa kyewammwe Home Connect Properties Uganda Limited bubaye kwata enamba ze simu oziraba head office zaabwe ziri ku Mabirizi level 7 Kampala Road Mabirizi then ku mastoa enansana Opportunity Bank Building level 2 wobasanga okwatagane nabo olabe nga wekulaakulanya then gwe ali wano e Uganda oba ali eye bweru ng'onootera okudda ng'oyagala omukolo gwo ogukola biki bifaananyi tugamba tulina bannaffe aba Dreamline Pictures 256 bakafulu mu bifaananyi kamera waaka yenna beekwate olabenga ebintu bikutambulira bulungi so omukolo ng'ate gw'olina okunyonyola ebifaananyi ekifaananyi ekyeyogerera kyo kyennyini ekyo gy' okubanga ofuna onookwatagana ne Dreamline Pictures 256 It is the final channel story eno ngikoze nyinza okuba nina be nninnyeeko nyinza okuba nina be nkosezza sikikoze mu bugenderevu just mu bulumi bwe mba nkulinnyeeko nkukosezza nsonyiwa naye nga kifaananyi tekinsanyusizza It is the final channel being the no I'm out for now